President wange Robert Kyagulanyi Ssentamu ow'ekitiibwa njagala okugamba nti struggle eno gye tulimu ya ddala. Struggle eno yeebasizza omusajja Fred emyezi n'emyezi mu kkomera. Struggle eno yattisa Rita. Struggle eno yattisa Yasini Kawuma. Struggle eno yattisa abantu bangi nnyo abaana baffe bafudde. Therefore, agasajja g'e Kampala ssebo ow'ekitiibwa President. Kubanga waliwo agasajja g'e Kampala awo ga politicians ate okimakinga categorical okistatinga categorical clear your excellence. Era olwaleero ne ku NTV okyogedde n'ogamba nti Bannayugandans they hate politicians. Owekitiibwa your excellence waliwo akabadde akazannyibwa ku Sseggirinya nani ne Ssewanyana. Museveni ono yalowooza nti bw'anaakeera ku makya abasajja ba Museveni bano ku kagurupu kaabwe ne basiba Sseggirinya yekka, Kampala ajja kukwata omuliro. Kwe kukwata ne bateekako oyo Sseggirinya, I mean ani? Alan Ssewanyana. Ate ekintu kino ndowooza okimanyi bulungi. Owekitiibwa President okimanyi bulungi nnyo nti Alan Ssewanyana wano yali atweetinga nti ye ayagala nakuddayo mu DP. Baakikola intentionally bano abasajja okusiba Alan Ssewanyana bamuteekeko ne Sseggirinya. Kubanga singa baali basiba Sseggirinya yekka, singa kati Kampala yayaka omuliro, singa Sseggirinya yavaayo dda. Gwe byolaba bye bakola ku Sseggirinya bye bakola ku Alan Ssewanyana. Ekyo ye point number 1. Point number 2, legal representation y'abantu abo. Olaba oli omusajja simanya mistani. Ali ku Alan Ssewanyana. He can hardly mention Sseggirinya. The very same people, Your Excellency. Wano Besigye bwe yavaayo. Mbwavude Besigye mujjukire yakola ne Museveni for 20 years. Mbuye dokita we, oba yali dokita we nga amutundula nvunza, oba yali dokita we nga amukola ki, I don't know. Naago naaze. Owekitiibwa President njagala onootinga ebigambo bino one by one. The very same Besigye bwe yavaayo najja nti naakoze eki ajja okwopozinga Museveni. Omusajja Haji Nasantege Sebaggala Allah akuwejja na musajja gwe n'ogamba banna Kampala nti bawagire Besigye. Era abantu mu Kampala modo engombo yali nti Haji agambye. Naye okumanya omusajja oyo munnanfunsi Your Excellency bwe wali ogenda okujja mu buyinza bakumma kaadi. Abasajja abo nga bakwebulizaako ne bakuzza eno ne bakuzza eri ne bakuzza eno. Kati anoonya kamubaka emubuze. Gwe bw'oba olaba abadde asobola okera ku makyala n'alonkinga ako akabiina ako. Besigye abantu baamwesiga opposing Museveni for another 20 years. Era ye mwali mukimanyi nti bo bali entitled kubanga bo Museveni yakolanga n'amanya nti alina obugurupu obumukola ki. Obulina okubeera opposition. Era kati bawulira nnyo nga FDC teri mu opposition, bawulira nnyo bafa. Internet ebadde egizeeko. Abantu bafa okubonaabona bo yegundi. So Your Excellency, bwe tukeera ku makya ne tu expressinga our grief, ne tu expressinga obutali bwenkanya. Uganda eno bwe tuba tusuubira nti tugenda gijja mu buzibu. Fenno nno twogera bwogezi Your Excellency, nze nabeeranga South Africa. South Africa baalinayo nga gye bayitanga empimpi. Mu location ne Palestine kyalingayo. Ne bageza bakuzuula Abayisirayiri baagulanga Abapalestine ne baba bribinga ssente. Ne bawaayo information ne battanga abantu abasajja naye nga bwe bakuzuula nga bakulya buli. Fenno Besigye twogerera boogerere naye wallahi abasajja bagwana kulya buli. Kino kiddamu. So Your Excellency bwe tuba twogera ku basajja abo madde nkuddirayo emabega wali
Haji bwe yamala okugamba nti gundi abasajja abajjanga okufinancinga nga Besigye abasajja abagagga mu Kampala bonna ne Mugisha muntu oyo abasajja bamufinancinga nga bonna abamuwanga ssente bonna baba kuba ku mutwe. Ebintu bino tubimanyi era naawe obimanyi, Your Excellency. So abasajja nga Besigye abo amazima ga Katonda mu ggulu bagwana kalabba. Abasajja Besigye abo bagwana kalabba. Kubanga bali mu kubuza abantu nga Balukwago. Kati gwe bw'oba omulaba kiki kyayagaliza eggwanga. Ate bw'amala awo n'atuyita ba idiots. Sebo n'atuyita ba idiots. Fe abaana abantu b'osibizza. Your Excellency, everywhere you are, oyogera ku baana abasibiddwa. Omakinze sure olobinze abantu abasibiddwa. Besigye bukyanga atandika ebyo bikampeyini bye eby'ekisirusiru. Yakatandika just recently mbusimanya waliwo abantu bameka be basibya ku walk to work. Homo kitegera. So Your Excellency, bwe tuvaayo okwogera ku bantu nga bana batudde mu struggle. Ate abantu bano Besigye babina okusinga Museveni. I want to tell you this, Your Excellency. Besigye babi nnyo n'okusinga Museveni because Museveni is a visible enemy. You can see him. Abazungu bakugamba the enemy you know is very good to deal with. Nzi kyovola banga abantu ba Museveni bano nabo abantu ba Museveni, I can deal with them because I know them. Nemwe n'abatu wekwekamu mwe n'abatulimba. Naddala mu abadde batulimba wano kulwa Fred nti muli naffe. Kumbe nga muli babbi bubbi. Muli babi nnyo. Kwa mkitegera. Muli babi nnyo. So Your Excellency, bwe tuba tukeera ku makya ne twogera ku bantu nga bano. We are very, very, very. Kakati sebo wekitibwa. Honorable Namboze ncha investigating ka video ke kano. Honorable Namboze ncha investigating ebigambo bye bino byayogedde. Ncha mu investigating ga amaziga ge gabadde akaaba. Abuluganda. Ebigambo byebyo njagala mu biwulirize bulungi. Tukyali Namboze njagala osembere ku video eno. Ebigambo byo bino byoyogedde kubanga okoze video nga president ali live. Namboze nakugamba nze Namboze nkyakuyinako question mark. Believe me. Kubanga Museveni okubeerawo kwe Uganda akuttenga mwe ba politicians mwe musibyewo. Bwolaba grupu ya Besigye bonna ne ba failures abo balukyamuzi bonna balukwago simanya balubega mukako simanya bani wallahi bo batunulira. Namboze I'm still investigating you. Ne one day na mujja kujja mu ngambe. Hallelujah bate bansi. Ngasi musechiro. Ndabanga matala senge change gona gabade gaskite nasumani. Namboze okusooka kyenjagala okukweshoningamu omuntu nga gwe member of parliament tosobola kera ku makya n'osimuka kiro n'osanga mataala ago nga gaaka. Namboze wako ino okubeerawo n'omusirikale kubanga ku capacity gy'olina oteeka okubeera n'embwa eza German Shepherd nga nnya. Oyina okubeera ne CCTV camera. Eno generation gye muzanyiramu sijja gamba nti ebigambo bye bikyamu bayinza okuba nga babazze okutema oba kiki ne mind yo ebigambo bye tukyali investigatinga. Mmwe buli waawo incident wano Seka Muzaata yafa Lukwago nadduka wa e Nairobi mbu bamuwadde obutwa. Mmwe baba ataakinga baba kugira gundi. So Namboze I'm investigating your words. Nze jukira. Nakugamba namere envimbirevu. Naye mu mutwe sirina nvi. Buli kigambo nkikwala word by word because nakola social science. Tugenze maaso.
nasoose kubuuza nti oba Babu sikubye ninga ate rest of the house wayaka kale lwalero ntegesookera mu palamenti mbere kumushato ne cabinet naye edenyu mwami wange alina routine azuka n'agenda mu biro gy'asabira money players every day so afulumye mu kisenge n'agenda naye waliwo n'abaana abakedde abalala bategekkola okuba nabadde mbagambye njakeera kibatategedde nti abantu ba mutemu yabadde yayingidde kikomera kyaffe ng'ayite wa neighbor kubanga neighbor wange yalina olujja lutono sa ekisenge wakati we ne wange sakizimba asobola okuba nga asobola okukozesaako compound yange naye omutemu gye yayise badde ntudde mu kisenge awukuliri omuntu agenda okukulumba Honorable Nambooze. Anyway, saagala kusooka kutekinga judgment. Naye njagala okubagamba nti mu abantu nga mwe bannambooze we are investigate muganye okuvaayo muleeta complication. Wuliriza ebigambo byo. Ngatuse mu kisenge kyange ayimiridde wakati mu kisenge. Membuuze nyingira mu kinaabiro najja nakwata ku luggi n'agamba nondabirwamu vaayo mangu kubanga mukujasa sinaawo wadde buzibu sitegedde lwaki ayobeyirire madala nefuluma kati naŋŋamba nti sabe salaze zimbayo ndakutta Anyway, waliwo kye tuyita an incident. Fe abali mu social care tuyina kye tuyita ABC report. Bw'oba o reporting an incident, kati Nambooze kiki ekyamutriggerinze okukaaba? What triggered Nambooze okubeera nga akaaba? Can we say those are crocodile tears? I don't know. I don't want to take judgment. Ne mwannyinaze Nambooze. Nze jjukira okuva lwe baakukuba mu parliament. Nakugamba Nambooze lwaki bwe baakukuba mu parliament. Lwaki we wali olinnya ennyonyi e Uganda ng'ova olinnya ennyonyi ogenda Entebbe. Walinnya ennyonyi bulungi nga toyina na muggo. Naye bwe watuuka mu America n'oyingira mu troli. Nambooze nkyakulinako investigation nze gw'olaba wano kojja omugezi. From that incident ya parliament jjukira nkyakulinako baakukuba batya bwe wali ova e Uganda. Nkujjukira ebifaananyi byomubirina ng'olinnya ennyonyi nga toyina wadde muggo. Bwe watuuka mu America bwe walandinga ku airport tewavaako ku nnyonyi tewavaako na wheelchair. Mmanyi wawe wafunira wheelchair. Wheelchair wagifuna ng'omaze okufuna CT scan. So Nambooze ebintu by'okoze mwannyinaze mbadde saagala byonooneke mangu. Ebintu by'okoze okoze ebintu bingi nnyo. Mbadde njagala mu retiring kubanga mmwe next kundi temugenda kubeerawo. Naye mmwe muholdinze nnyo. Holdinze nnyo. I don't know why. Era abantu abasinga nga mmwe
Besigye mukwano gwammwe nnyo omuntu bw'ayogera ku Besigye mujula mufa muwulira mufa muganye okuvaayo mukwatagane ne Kyagulanyi. The only thing kyemwagaza Kyagulanyi mwamwagaza bifo mumwagaza kubeera ki. So Nambooze saagala kuwangaalako. Njagala mwannyinaze bakugambye nti okomyewo kulada yange. Nambooze okomyewo mu bitabo byange. Ba investigators bange bagenda kubriefinga bulungi nnyo okuvanga nkugambye jjukira tukulinako bulungi. Jjukira nze ne Fred Lumbuye twakukolako wano gundi. Era nzijukira okyajjukira totwagalira ddala nze ne Fred Lumbuye totwagala n'olunaku n'olumu. Era ate kati manya Fred wange akomyewo tugenda kuddamu tukoleko investigation. Kubanga tubamanyi mmwe mwenna. Kitegeera. So oyo Nambooze nga muvuddeko. Njagala muntagingire ba member of parliament mwenna aba NUP abali beba employing okubeera mu committees. Ba member of parliament Mwami Joel Ssenyonya I communicated with you. Zaake Francis Butemi na communicating ezda naawe ninjagala buli muntu awulira message eno agitwale ku member of parliament wa NUP. Njagala okubagamba kati muli threat. Museveni yavuddeyo n'akola statement. Omanyi Museveni mu ebigambo bye byayogera. Abasinga mugamba bugambi nti oyo mukadde byayogera tabitegeera. Naye Museveni yagambye nti abantu abali enguzi abamanyi. Naye akyalinze kufuna bwino. Amala abakoleki abakwate. Statement Museveni gye yakoze. N'abagamba nti abantu abali enguzi mu bukomitiizi obwo bwa parliament abamanyi naye akyalinze kufuna bwino. Bannange gwe wenna member of parliament wa NUP ng'olina ka committee konna k'oliko. Sente zigenda kuyitingana eyo gye muli eyo. Naye baana ba maama bwe munaageza ne mukwata ku sente ezo Museveni ajja kubasiba. Kubanga muli threat gyali. Mwenna ba member of parliament aba NUP mwegendereze. Homo kitegeera mwegendereze kuba committee bye muliko. Museveni ebigambo bye yayogedde mwabiwulidde bulungi nti muli enguzi naye akyalinze kufuna information agenda kubasiba. Homo kitegeera ekyo nkimaze ekyo nkimaliriza nga mmaliriza. Abantu abava mu Eastern Uganda naddala bava e Busia Malaba. Abantu abava e Busia ne Malaba. Eno message yammwe. Mugenda ekibbattaka kigenda kweyongera ewammwe eyo kubanga waliyo ebyobugagga ebyazuuliddwa side eyo. Era ntegeezeddwako nti omwami Salimu Saleh, mwami Fred Gwayito Musomaali, apulaninga okubeera nga arisetolinga e Busia. Waliwo minerals ebyobugagga ebyazuuliddwa era n'omwami Muhoozi Kanyerugaba bali bize kati bali mu kugoba abantu ku ttaka. Abantu b'e Busia mwegendereze. Mbagambye ebyammwe bibi. Baina mission, baina minerals gye bagudde waawo. Kuba mukitegeera. So mwegendereze obwo bubaka bubadde bwammwe. So nga maliriza bannange mwenna mwebale nnyo mwenna abatubeereddewo nga tulwana olutalo lwa Fred. Mwebale nnyo temujjanga okwo.
mwongere bannaffe bakyabasiba olutalo terunaba kuggwa tukyalina bingi ebyokugusa mwebale nnyo mwebalire ddala bannange mbasaba mu sharing video eno atanaba ku sharing video eno please gisharing njagala mwebaze chapter ye UK ekolomberewa mukyala Patricia Seungu Dr. Kasato muganda wange Hudu abantu be UK mwakola omulimu gw'amaanyi Madamu Sophie mwakola omulimu gw'amaanyi mwanyina Harriet mwakola omulimu gw'amaanyi n'abalala besagala kuneeminga muganda wange Fred Lumbuye buno bubaka njagala obutegeere mbuku communicatinga wano ffenna abantu abali kuno tuliko abantu 100 wotabadde tulabye ebintu bingi muganda wange Fred Lumbuye sometimes abantu abamu tobeesiganga kubanga abantu be waweesiganga ate abamu be baali bakuliddemu olukwe so alhamdulillah Allah akuyambye novaayo era twebaza Allah era aluta continue the struggle goes on president wange sebo nkwegayiridde tuleke Besigye tumukekeggule kubanga Besigye talina kyayagaliza bannayuganda okujjako bannayuganda okubeera nga babeera mu buwambe Besigye is a multimillionaire so sebo tuleke tumuleke nkimanyi gwosobola gwenga president naye feka tuleke tumukekeggule tuleke tumukalakate kwa mukitegeera omukyala agambye wano nti omukyala tayimirira mu lutalo ne lugaana so bannange baagala nnyo mbaagalira ddala mwebale nnyo mwebale ddala musharinge video mwenna ababadde boogera ebigambo ebingi mwenna ababadde boogera ebigambo ebitono mwenna ababadde boogera ebitakola ki kati pato omanyayina agamba pata ayina ekigambo kyabagamba nti time is the best winner obudde omuganda wange wizo radio yayimba obudde bw'osumagira obudde omwana agambye mbu dokita w'ebikuba Besigye kale kakati ndowooza kampiteyo abantu nga 2-3 tujubileetingemu wano kamala okuteekayo wano kanamba abantu batuweeyo 2-3 abantu 2-3 kamala okunoonyayo ku bantu wano okunoonyayo ku bantu bano nga 2-3 kandabe 2-3 byalwalo bemmanyi oba ono waali oba taliiwo alabika taliiwo otaliiwo mala okunoonyayo omulala wano kale katumaliraawo inshallah tunaddamu ne tukwatagana mubeere bulungi bannange call like 10 kamalo yes kamalo bannange nkulamusiza mukwano hello wangi mukwano soko jeko TV oba radio emabegaawo wangi mukwano bane koja we obulamu bugamba obulamu si bubi mukwano amannya na njogera nani osinziddewa nsinzidde Singapore bampita Joani yeah naye ndi so happy okulaba banaye
ngani ngalumbuye banaye ticho afavuddeyo banaye bibadde bingi bane badde batuvuga speed naye kavuddeyo oli Singapore ate tunawe koko banaye ndi Singapore bannange sawa mekao bale ezo zino sawa zigenda mu sawa 7:08 ogw'ekiro bambi niba naye webaziza ab'euk nange ne mpulira ennaku ne ngaba ne kale bonna beebale n'enaffe bane batuta Warriors nga tulwanye bannange mwebale mbagambidde ddala mwenna ne mbagamba mwenna bane nga tulwanye naye bambi agira akulikayo bannaye obula oyo nampozi wabula agira atuleka musujja atuleka ate yagiddera tekyakutewa abanga yadde alina byanoonya tekyakuteyo naye Mukama Katonda mwebale kujja namwe mwebale butapowa bannaye amina tweyanzeeka akuludalo balungi kale mukwano tweyanzeeka kale njagalayo callers nga 2-3 bannange Leah Chris bannange ayagala akube namba yiyo njitaddeko bannange mukuliseyoko mukuliseyoko muganda waffe mwami Fred sijja mukubira essaawa zino badde njagala ku bantu abamuli okumpi naye mbanoonyezaako sibakola ki bannange ali ku ssimu abali ku ssimu mali okunoonya kale bannange bwe muba mukomyawo then katukomaawo naffe tuyongereyo katukomaawo ndowooza Sebo oli ku live Kuwera Sebo mbadde nkulabeera Sebo webale kuweereza kale Sebo lwakuba ebitundu ebisiize sibiwuliza kati nsooka otangazeemu mu kyannambooze no ekyannambooze ekyo Sebo mbadde njagala message gy'otuwa ku muganda waffe Lumbuye obubaka bw'omuweereza na kiki kyolabye kikuyigiriza okusibwa kwa Lumbuye kuno kikikuyigiriza ekikuyigiriza okusibwa kwa Lumbuye naye abawuliriza bonna tukuutira tica emikwano n'abantu ba trustinga alina okumanya omuwendo gwe gwalina alabika abadde teyeemanye buzito gwe ne Lumbuye azitowa nnyo kirabo ky'amaanyi nnyo eri struggle era kyetumusabirira entanda yokka we yakoma tazikiza bwe kaba kasukaali ayongeremu bwongezi tubadde emitima gitwereeze wasuze tulindiridde okulabira ddala oba biki oba buli kimu kiri mulaala naye teyafulumye tetulindiridde bulindizi mukulisa tulinze lunaku lwanaalabikako eri obwegula kyekyo kyokka kyetulinze sirina bingi kyekyo kyokka ajja kumukulisaayo akulikireyo ddala kale Sebo kale bannange mubeere n'olunaku olulungi nange kambate katuddeyo ku underground inshallah mwebale nnyo mwebalire ddala mbaagala nnyo mbaagalira ddala